zibadde saawa nga 5 ez'okumakya nga KCCA erinza okwaniriza Katikkiro Charles Peter Mayiga okumukwasa ettoffaali ku mukolo ogubadde ku kitebe kyayo. Wabula Lord Mayor Erias Lukwago yasoose okutuuka kyokka ng'ono poliisi emuziyizza okuyingira bwe mukiise ebimotoka byayo ng'egamba nti omukolo si gwa bannabyabufuzi. Yes, Lord Mayor, how are you? I'm okay, very much. As I was trying to inform you, these civil servants, these are civil servants performing the Tafali activity. I want you to understand this one. The councillors, where are they invited? All of them have got invitations. Authority councillors, division councillors, mayors of urban division councils, and some MCs, and you know it for sure. Men are already there. Lukwago abadde wamu n'omubaka wa Lubaga North Moses Kasibante ne bakansala okubadde Alan Ssewanyana ne Shifula Lukwago. Eno mukolo gw'abakozi ba gavumenti bawa ttaffaali. Bano bamazeewo essaawa ezisusse mu ssatu ne batuuka n'okutulukuka katuuyo anti nga bakooye okuyimirira. Ye Katikkiro oluvanyuma atuuse ng'eno Lukwago bwe bakyamukazakaza. Akulira emirimu mu KCCA Jennifer Musisi makula ayanjulidde Katikkiro emirimu KCCA egyezeekola naddala ku ludda lwa Buganda omuli okuzimba oluguudo lwa Kabaka njagala olugenda ku Bulange n'okuteekako amataala nga kati KCCA eri mu kuzimba nkulungo ya Kabaka eyitibwa Nantawetwa. Ono yeebazizza Katikkiro emirimu gy'akolera Obuganda era n'amutegeeza nti bali wamu n'enteekateeka za Buganda era nga wano bamutise ettoffaali lya bukadde 14 n'ekitundu. We tutuukidde ku makya ga leero nga twekuŋŋaanyizzaamu ettoffaali lya bukadde 14 n'ekitundu. Katikkiro yeebazizza KCCA emirimu gy'ekola mu kibuga Kampala era n'agisaba egende mu maaso n'okuweereza bannakampala. Njagala okwebaza mukyala Jennifer Semakula Musisi n'omumyuka we Dr. Tumusiime ate ne KCCA okutwaliza awamu olw'enkyukakyuka ku ludda olw'enkulaakulana ze tulabako. Ku ky'okugugulana wakati wa Lukwago ne Musisi, Katikkiro agambye nti ensonga zitegeera bulungi naye si ziza mulese. Ebya Lukwago Lord Mayor mbimanyi naye sijja bimala leero. Mbimanyi bulungi. Katikkiro yeebazizza ettoffaali erimuweereddwa KCCA. Peter Mowes, NTV, akawungeezi.